abamu bagali mu lwansobi tebamanyi ngeri gye beefuna naye bali bonna. Bantu bangi abali mu maka nga tamanyi ngeri gye yasinkana mwami we naye nga kyamanyi kiri kimu nti bafumbo. Era nga singa babazaayoko emabega ne babagamba kati temuli bafumbo muddeeyo buto nga babiri tebalina ngeri gye bayinza kwekwana ne bw'okola otya. Kali Katonda wabanga yatuwa institution eno nga yakubeeramu essanyu, yakubeeramu emirembe, yakubeeramu okwagalana, naye ng'ebyo bwe bityo bye birimu agamu agatali agamu wano. Gatuuse ne ku extent ey'entalo n'okulwana n'okuttiŋŋana. Oli n'atemaatema omukyala we oba omwami n'amutemaatema yenna ebifi, abalala ne beetega obutwa ne battiŋŋana. Institution eno Katonda gye yatuwa ng'erimu essanyu n'emirembe n'obuwanguzi obufaananako bwe butyo, kyewuunyisa okuba nti olwaleero era bisenga nzibu nga kye kintu ekyakasinza okubeera ekizibu omuntu okubeeramu. Olwaleero ekyewuunyisa kiri kimu nti amaka galina kye tuyita coexistence. Era bwe tuba tugezaako okubuulira abafumbo okubawumbawumba tubabulira nga tubagamba gwe yiga kubeera naye. Kali abantu tebakyabeera nnyo bonna kubanga waliwo nnyo laavu ey'amaanyi ebagatta bombi n'essanyu, naye babeerawo bonna kubanga buli omu yayiga okuba ne munne. N'amanya ti kaakati eyo kaali awo katandise okwogera n'eddoboozi eryo kati oyo anyiize. Kikyozzaako bw'anyiiga ogenda ku stage ya boda, omusajja agenda ku stage ya boda ng'alindira eyo ng'abala eddakiika bw'alaba ziyiseewo ana ng'agamba kati kanzireyo ateredde, era munnange agenda okuddayo ng'eyabadde anyiiza ateredde. Awo tebabeera bonna bannange? Si coexistence bannaye. Omukyala abeerawo n'amanya ti kaakati ono omwami kazuukidde ku ludda olwo awo ataamye kyazzaako kibi. Naye bw'azuukira ku sayidi eyo okola otya nti ogenda mu kiyungu gye weggalira. Era n'atambula n'agenda mu kiyungu ne yeggalira eyo. Era n'akimanya nti bw'oba ovaayo mu kiyungu ovaayo na kikopo kya buugi kubanga kye kimutereeza. Era n'avaayo mu kiyungu n'ekikopo ky'obuugi era n'akiteeka ku mmeeza ku ntebe gy'asinga okwagala okutuulako. People are coexisting. Buli omu amanyi waayita munne olunaku ne luggwako.